Kwanirizanyo mukwano gwango mulunji atambula wa muno rutimbe olwa KSO akansubira tino kyali obulungi ddala yonna gyosinzidde n'ogamba kotambule naffe abanywanyi mwebale olunaku olwaleero kimanye nti lwa Sande tugenda kugezaako okubanga tutunuulira naddala embeera live nga bwefaanana mu kitundu ekya Ssemazinga owa Asia okusingira ddala ebitundu ebya Middle East bitunuulidde gwanga limanyiddwa nga lya Lebanon gwanga lya Israeli wetwagadde okusinga okubanga tusimba amakanda kubanga bw'otuuka okutunuulira kamera zonna mu nsi emikutu gyonna gibeere gya television gibeere gyaki awo gyonna ogisinze okubanga giteeka mukwano gwange amaaso n'olwekyo naffe kiba kitwakatako okulaba nga awo wennyini wetulina okubanga tusimba essira tumale okubanga twetegereza tubeere nga twekenneenya omulimu nga bwe gutambula abasajja b'eggwanga erya Israeli njagala nkutegeeze nti gye bukeredde olunaku olwaleero abasajja nga bakyeswanta bagenda mu maaso n'okwesunga bagamba omulimu guno tugenda kwongera okubanga tukuggusa kino kikyali kituuza kyemulabyeko obulabi tetwagadde kibaleetera okukemebwa okulowooza nti byawedde nedda bino mambo bado ng'abasajja bano jjukira bafunye sapooti eyannamaddala okuva mu basajja b'eggwanga lya Amerika statement sikati eziva mu America babere ba democrats babere ba republicans bonno laba nti bali in support of what Netanyahu did ekyokulaba nti yasobodde okutta omusajja mukulu Sheikh Hassan Said Nasrallah kati wandibadde olowooza nti kino yandibadde message abasajja gye bandibadde batambulirako ne batuuka okubanga ebatyo tebasobola kuvumirira naye bandibadde booleka obaolyawo kye bayita obwennyamivu n'okweraliikirira nti wayinza okubeerawo escalation naddala mu regional instability kubanga bakimanyidde dda ntosobola kubanga bwotyo weyinga musajja mu Hezbollah n'otuuka okubanga wasookera ku musajja mu Hamasi n'omuttira Ismail Haniya n'ojja mu Hezbollah n'obattira Hassan Nasrallah kweggamba wandibadde osuubira nti ebyandibadde bireeta kweraliikirira newankubadde babeera tebakitegeeza naye era twandisuubidde nti abasajja bandigambye nti tuli concerned of regional escalation of this conflict eyinza okubanga evaamu ekinene naye njagala nkutegeeze nti abasajja b'eggwanga lya Amerika bugenze okutuuka oba olunaku olw'essande bongera kubanga beeswanta bongera kubanga boogera ebigambo binjinje ebigambo ebavaamu njagala nkutegeeze ebyebyo ebyongera okubanga bimalamu amaanyi oyo yenna eyandibadde asuubira nti obaoli awo ensi esobola okubanga bw'etiraba ekigenda mu maaso n'etuuka okubanga ekkakkanya ebiriwo tugenda kuyitako omukwano gwange mu ddwaniro okugezaako okubanga tukusiigira ekifaananyi ekyembeera nga bwekedde ku lunaku luno olw'essande then oluvannyuma ndyoke nkutambuzeeko okubanga nkulaga abamu ku babedde abamaze okubanga banokoddwayo abayinza okubanga basikira musajja mukulu Sheikh Hassan Said Nasrallah ono yabadde saba Hezbollah ate ng'omanyi nti enteekateeka y'abasajja bano abalwanyi naddala abo b'otegeera obulungi mukwano gwange nti bali haile kwegamba mobilized tebasobola kubanga bakkiriza okumala ennaku ezigenderera tebasobola kukkiriza kumala bbanga eriwerera ku ddala okujjako nga balangiridde replacement tetusobola kukkiriza kuwangala without leadership nti newankubadde mubeera ne deputy leader abeera amanyiddwa nti Nasrallah bwabadde secretary general owa Hezbollah awo nga tulinawo amumyuka musajja mukulu bamuyita Sheikh Naim Qasim oyo abadde amumyuka naye tekiba automatic nti kati omubedde kafudde then tulina kubanga tusitula busitu zona abadde omumyuka we ne tumutuuza mu ntebe eyo nedda abasajja batula ne balaba oli tumusitule oba akwegamba tumuteekeko buteesa omulala mukama we wabawo factors ezirina okubanga zigobererwa era nga bwegenda okuba nti nkutwaleyoko naddala mu puroguraamu eno okusobola okubanga tumanya lwakiriwo ebakyatuuse n'enteekateeka z'otegedde namutayika eziruubiriddwamu
okulaba engeri gye bagenda okutuuka okulaba nga balonda abakulembeze bwe batyo nno mukwano gwange abajja abagenda okuba nga bafuga ekimanyiddwa nga omugendo guno ogwa Hizbullah. Bino byonna mbikugamba gwe wenna akyatugoberedde olunaku olwaleero, naye nga njagadde osooka obeere nga bw'otyo omanya nti ekiri wali eri matwale mukwano gwange ag'eggwanga erimanyiddwa nga erya Isirayiri yo tolowooza nti bali kaweevu baaba kuba kulimba, tolowooza nti gye butuukidde obwamakya g'olunaku mukwano gwange olwesa nde abonga bali ntende ekyo sagala nkikulimba entino bwe kiri. Ekitofu kiri nti okusinzira ku mbeera nga bwegenda maaso n'okubanga erabwako naye eri munda mu ggwanga erya Isirayiri, njagala nkutegeeze nti bakyali ku bunkenke bw'amaanyi nnyo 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 to the extent nti agafulumiziddwa olunaku olwaleero agalaga nga gavumenti ya musajja mukulu amanyiddwa nga Netanyahu atuuse okubanga bw'ati awera, tetukyakkiriza nkuŋŋaana ezisukka abantu ekikumi. Bwe kiba nga muli mu kafo konna ke muyinza okubanga mukuŋŋaanidde mu fine, musobola okubanga mukikola, naye okutuuka okubanga musukka abantu ekikumi nkiddamu ekyo gavumenti ya Netanyahu emaze okubanga bw'etyo ekiwera. Byonna njagala nkutegeeze gwa kyatambudde n'olutimbe olwa KSO bize oluvannyuma lw'okutya mukwano gwange okulabiseewo nga kwoleka nti kati abasajja bano abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Hizbullah batanudde kati okubanga bakola biri byennyini ebya ddala biki ebatanudde okubanga mukwano gwange bakola. Abasajja kati njagala nkutegeeze balumbira ddala ebibuga ebyenjawulo byadde bakyaludde okubanga bwe batyo mukwano gwange balumba. Ngambye nti ebibuga ebyenjawulo abasajja bakulu bano abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Hizbullah batanudde okubanga mu kaseera kano babirumba. Njagala nsooka embeera nga nkutwalako mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Jerusalem. Jerusalem ebitundu bino osobola okuba ng'obiyita Al-Kudusi era bo bannaffe naddala amawanga ag'Abuwarabu babeere bano basajja bakulu Abafirisuuti, ekitundu ekibayita Kudusi. Kale nno Kudusi wano njagala nkubuulire y'omusajja Omuyudaaya gy'asinga okubanga bw'atyo ayita Jerusalem. Ekitundu kino era njagala okimanye kibadde kitutte ebbanga nga kiri kaiweevu nga tekirumbiwalumbibwa. Babeere bano ab'eggaza babeere abasajja ba Hizbullah, ebitundu ebisigadde babadde babyeyingamu ne batuuka okubanga babirumba ne boogenda mu bitundu gamba nga mu Ashidodi babadde balumbayo, ne bagenda mu bitundu gamba nga Ashkeloni babadde nga balumbayo abasajja abeera Abayisirayiri nga balumbagana ebitundu West Bank n'ebifaananako ng'ebyo, then n'aba Hizbullah n'aba Hamas nabo ne balyoka bagoberera. Naye nkiddamu nti ebitundu ebirala ebibadde bikubwa ekibuga Tel Aviv babadde nakyo baatanudde okubanga tibakiragako bulazi faya, ebitundu gamba nga Haifa ebyo byo babadde batuuka okubanga babirumba, naye waliwo ebitundu nga tebadde byangu byakumala galumbi wagamba nga eno e Yerusalemu ababadde tebatera kubanga bakikola. Lwaki? Ekitundu kino kirimu ebyafaayo ebya nnamaddala ku bannaffe ba Christianis, ku bannaffe Abasiraamu, ffenna ng'olaba nti tulina attachment nnene naddala ku kitundu ekyo. Kati bano oluvannyuma lw'okukiraba bo ne bategeera nti ono omuyaaya atuuka okubanga bw'atyo atulumba n'atuyisaamu eggaali mu bitundu ebisigadde olw'okuba tabiinako attachment yonna, n'asuubira nti ye amatwale gajja kubeera ku ggamba seefu ebbanga lyonna. Leka naffe tumulageko obulazi nti ekimala kimala, osobola okubanga okubwa, osobola okubanga obutulwa ne mu bibuga gy'obadde tosuubira nti tujja kutuukayo, wallahi tugenda kubanga tulumbayo. Era ekyo abasajja bakulu njakutegeeze nti basobodde okubanga bakikola. Nti kati olwaliro munywanyi bw'otuukako mu bitundu bino nkubuuliddeko ebimanyiddwa nga ebya Yerusalemu, atolowooza nti abasajja bakulu bano bali kaiweevu abasajja balumbye Hizbullah esobodde okubanga ekola olumba olubadde olw'omutawaana? Era bino ebifaananyi mukwano gwange by'olaba bakusigira ekibadde mu bitundu ebya Yerusalemu. Awo njagala nkutegeeze nti wabaddewo omukulu, naye kati awo tutandise enkola ya mbiri mbiri abantu bano aba bulijjo okulaba nga buli omu lwakiri asibyemu ebyanguwa. Ababadde mukwano gwange mbifo gye bakolera emirimu, abadde mbifo gye basanyukira, eyamajje gabagambye nti puliizi mwenna muveeyo, eno ng'embeera emaze okubanga bw'etyo mukwano gwange esooka ogw'omulamuzi. Wano wokka njagala nkutegeeze mu bitundu
ebiri kwe gamba mbuvanjuba owa Yerusalemu ya wale bitundu gamba nga Judea ne bitundu gamba nga Samaria ebyo nchiddamu nti biri Yerusalemu na ye mubi kwe gamba mbuvanjuba owa chibuga kibaita Yerusalemu josanga Judea era josanga ne Samaria wano batugamba nti abantu bano mukwano gwange nga bubalaba ababadde bali yosebo abamu nga bali mu kukyakala olw'okuba bakimanyidde nti ebitundu ebizuganyizibwa by'eggwanga erya Isirayiri byebiri ebya Haifa saako n'ewalala ne Tel Aviv vitula banga yatandise okubanga ni bwati alumbibwa naye kati ne waffe Yerusalemu teri agenda kubanga atulumba abwe batyo baluwuzeza naye njagala nkutegeeze gwe mukwano gwaffe atugoberera nti bategedde luvannyuma nti ne Yerusalemu eno abasajja balumbayo era njagala nkutegeeze yembiri mbiri bwetyo etuuse okubanga etandikirawo era wano nga bwojjo kubanga wetegereze kifaananyi ekyo wano bakulaga amajja g'eggwanga erya Isirayiri bano ku mukono guno gw'olaba eno bano bajjase naye nga bw'otula ku mukono ate guli omulala kulaga Yerusalemu naye ng'olaba abantu ba bulijjo omwami alina ensawo ku mugongo n'akakyala k'osobola okulengerera akateeke nga kava ebyo byonna biriwo nga obudde buvuga embeera nga etuuse okubanga bweto esanyalala nnyo ono mujjaasi mukyala naye nga nayo okutya kwalina mu mutima gwe akutuuse okubanga mukwano gwange kusukkamuko kwegamba ngezaako okusigira ekifaananyi olabe nti munda mu ggwanga erya Isirayiri newankubadde nga bakyakulaga omuliro gwe bakozinze munda mu ggwanga lya Lebanon bakulaga jahannama gye batonze mu ggwanga lya Lebanoni naye kimanye nti kawabeere mu ggwanga erya Isirayiri nayo mbiri gonjerere abasajja bakulaga ate banna bakubanga nabo bafuna akalembereza bunkenke bwennyini akwegamba abantu abatadde mu mbeera efaanana okubanga yakayiringito wandibadde n'olowooza mukwano gwange nti nno bikomyawo naye nedda njagala nkutegeeza nti ate bw'otuukako mu matwale amalala ate ekisusse wekyandibadde kikoma tuli mu kitundu ekimanyiddwa nga Yerusalemu ggwanga lya Isirayiri nga nkusigira ku kifaananyi buti abasajja ba Hezbollah nabo bwe batuuse okubanga bakwata missiles ne bagamba ebya ddala ekimala kimala bano abasajja bakulu naffe tuteekeddwa okubanga tubalaga ku kye bayita omuliro naye nkiddamu nti vidiyo ezimu ku ziraga bino tojja kwanguyirwa kubanga ozifunako kabeera ebifaananyi okuggyako ebitontono ebisobodde okubanga bisomolwa kubanga jjukira censorship najjukugambyeko ennaku nga zizza emabega yatuuse okubanga bagiteeha ku levi endala amawulire kye tuyita censorship akuba kugira mawulire si buli kimu nti omala gakifulumya si buli kimu nti omala gakikubawo nedda baaba olw'ensonga nti abasajja bakulaga waliwo ebiyinza okubanga bituswaza kati omusajja omuhizibula nga asinzira mu Lebanon mulipootinga mutya amawulire nti atukubidde ekitundu ekimanyiddwa nga Yerusalemu mulipootinga mutya amawulire nti dduka ali e Beirut yedduka atandisewo ne Yerusalemu naye ng'ebya ddala abasajja bakubye tulabye embirigo nga misinde gyennyini mukwano gwange atugoberera abayudaaya njagala nkutegeeze nga buli omu anoonya wayitira oluvannyuma lw'ensasagge emaze okubanga bweto erabiddwako ng'abasajja nkubulidde munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon bagamba nti namweka mu kirabe njagala nkutegeeze nti ebyo bifaananyi by'olaba bikulaga dduka bw'atyo nga bw'abadde okusigira ekifaananyi ekituufu ddala njagala nkulage abasajja abakulu abamu bwe batyo nno nga kye bakoze kwe kutanula okubanga lwakiri basobo ne bagamba nti naye mwategedde muleke tumale okubanga lwakiri mu kadde kano atuddusa famire zaffe zimale okubanga lwakiri ziva mu njege eno famire esooke zibeere nga ziva wano abakuta obupiki ne bakola ekyo abatadde abaana ku bugaali ne bakola ekyo naye nga nkiddamu nti ababadde mu kudigida abadde mu wiikendi nga balabira ddala nti ffe embeera gye tulimu twamalayo dda abasiraamu be balina okufa aborabu bateekeddwa okubanga bakaaba wano wonna njagala nkutegeeze nti budde bwe buli mu kubanga buŋŋaŋala buli omu n'atuuka okubanga bw'atyo anoonya w'ayitira tuli munda mu ggwanga erimanyiddwa nga eryaze teweerabira n'abasajja bamanyiddwa nga mukwano gwange aba Hezbollah be tukyeyongedde okubanga tukuba mu ttooki okubanga twetegereza ensonga semasonga sofanga nazo bwe zikyeyongedde okubanga zitambula gye butuukidde olunaku olwaleero ebyo nango kyayongedde okubanga obitegeera nkutegeezezza Judea ne Samaria abasajja bakulu batugamba eno abasajja bakulu abamanyiddwa nga Abaisirayiri bagezezzaako okubanga bakola ekisoboka kyonna okulaba nga kuba egimu ku mizinga egyolekedde ekitundu kino and indeed batulaga egimu gisobodde okubanga gikubwa newankubadde emindi giyiseewo ne batugamba nti egyo jjo lwakiri mukwano gwange gwatugoberera gigudde mu byerereza ebyenjawulo abasajja bwetumala okubanga tuddako wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Lebanoni njagala twongere okubanga twekenneenya ensonga era nga bwe zongera okubanga zitegereikako gye butuukidde mu kiseera kino kubanga njagala okimanye nti bino tebinna
gwo olwensonga embeera otegedde abahizibule balumbye naye ate n'eri munda mu ggwanga erya Lebanon gyekyali miwunyo kubanga abasajja bano bamanyiddwa nga abaisirairi beewaana bagamba omulimu gwe tusobodde okukolera eyo alhamdulillah abantu bakyebaka mu nju zaabwe abakyala kati bali mu kulabirira baana basula mu byerereze mu bifo gye balowooza gye basobola okubanga bafunira akalembereza gubadde gukyali bwe gutyo ne balangirira abasajja abaisirairi mu nnumba ezigoberedde basobodde okutta omu ku bajjaasi bwe batyo nno mukwano gwange ab'eggwanga lya Iran bamuyita Abbas Nilfurushani. Abbas Nilfurushani batugamba nti airstrikes ezaakoleddwa ku kibuga Beirut naye zaatuuse okubanga bwese mukwano gwange tezimulese kyekimu bw'atyo atuuse okubanga alugenderamu Prime Minister w'eggwanga erya Lebanon bamuyita Najib Mikati ono agambye nti my country is in danger oluvannyuma lw'okulaba nti lwakiri ennaku ssatu ez'okukungubaga zirangiriddwa olwa musajja mukulu Sheikh Said Hassan Nasrallah okubanga bw'atyo mukwano gwange yeserengese ezira kumwa kati ennaku ssatu nkubuliddeko zimaze okubanga zirangiriddwa oluvannyuma lw'okubanga zirangirirwa abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran nabo njagala nkutegeeze tebannaba kubanga basirika era bavuddeyo bano batuuse okubanga balabula ne bagamba ebigenda okubanga biddako weewaawo mulinde kye bayita embaga babitugamba bino naye nga amawulire ge tufuna galaga waliwo communication ebadde egenda maaso n'okubanga etambula wakati w'abannaffe ab'eggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Iran ne bannaffe abamanyiddwa nga mukwano gwange aba Hezbollah waliwo communication eri mu kutambula mu kiseera kino abasajja bakulu nga bagezaako okubanga lwakiri balaba kiki bagenda okubanga bazzaako kiki bagenda okubanga bakola mu kaseera kano era nga amawulire okusira kwawe ge tufunako obufunyi mu kaseera kano agalaga nti Ayatollah Sayyid al-Khamenei ono jjukira nti ye supreme leader w'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran ya musajja mukulu kati agezaako okubanga bwati mukwano gwange atunulira ebitambula mukadde kano era nga bwagezaako okubanga akomunikatinga n'ababedde mu government y'eggwanga erya Lebanon okulaba nti kiki tugenda okubanga tuzaako by the way amawulire amala genfunako obufunyi obudde buno gatugamba nti security eya Ayatollah nayo emaze okubanga bweti eyongeddwako batugambye nti security y'omugagga gw'olaba oyo ye Ayatollah Sayyid al-Khamenei ye supreme leader w'eggwanga erya Iran abasajja bongedde okubanga bagigundiza era nti mukadde kano weetaaga okumanya nti ekifo kyawangaliramu ate kyamala gamanya weewaawo ayina amaka ge mwakolera n'emirimu gye ABCD naye batugamba kuddakiika eno nti amaze okubanga asenguddwa ne bamuteeka in a safer place we bakakasa nti obaolio bambega b'omusajja amanyiddwa nga Omuyisirayiri tobasobola kubanga batyo nno banguyirwa okubanga bategeera muzeeyi w'ayinza okubanga ali mukadde kano naawe bwe tumala okudda ku message gye tubaddeko batugamba nti waliwo communication yonna mukwano gwange etambula mu budde buno nga communication eri wakati wa government y'eggwanga erya Iran n'abasajja bano abamanyiddwa nga aba Hezbollah tunuulidde ky'okusingira ddala kye kye bagenda okubanga bazzaako naye nga okusira ku ebyo sofa ebitegerekeseeko Ayatollah Sayyid al-Khamenei has vowed to avenge the death of the Hezbollah leader ekyo amaze okubanga nakyo mukwano gwange akirayidde abasajja bakulu batugamba nti bino abyogedde wakati mu maaso g'abajenerali be n'abagamba ekiro ekiriko kubuusabuusa omuyudaaya bw'otomulaga nti buli zambi lyakola lina okubanga bw'ati alisasulira ajja kwongera okubanga bw'ati akola n'amazambi amalala so kitukakatako okubanga tumulaga nti buli kimu kiteekeddwa okubaako ne wekisaanidde okubanga obaoli omukwano gwange kikoma so mumugambe atandike okubanga yeetegekera ekyo yensonga lwaki nkulaze nti wali munda mu ggwanga erya Isirayiri batuuse n'okubanga baleeta amateeka amaggya ne bakugira abantu ba bulijjo obutaddamu kubanga bwe batyo mukwano gwange abamala gasalimbira wonna mu bibuga gamba nga Tel Aviv n'ewalala ababagambye enkuŋŋaana zo ziwereddwa abantu abadde bagenda okuŋŋaanira wanje baweereddwa bwe banga akeedi muwangalira k'abantu nga bibiri okukola musooke mu kuveeko tumale okubanga tuyita mu kaseera kano akazibuke tumaze okubanga tuyingiridde anti otegedde munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Iran bagezaako okubanga batunuulira butya security y'abagagga bweyina okwongera okubanga ekuumibwa ate nga ne munda mu ggwanga erya Isirayiri naye otegedde kati bakugira bantu babagamba obulamu bukyuseemu tebuyinza kubanga busigala kyekimu era bwe tuno omusajja amanyiddwa nga Yoav Gallant ono eminisita w'ebyokwerinda eby'eggwanga erya Isirayiri akubiriza bannansi b'eggwanga lino abagambye tuwano mubeere bagumiikirize y'embeera tujja kutuuka okubanga ne tugimalawo naye obudde buno bwe tulimu bwa kizikiza tetusobola kubanga tubakkiriza okumala gazungazunga tetuyinza kubakkiriza okumala gabunga etabu
bubungesi achokanga embera jitulimu na mumujiraba efata nokubanga nzibu zibu mukoso abasoke mugumikirize kibayitobu nkenke obumazo kubanga mukadde kano mukwano gwange buli the region ajetogera konga mukwano gwange ya Middle East abasajja ba government ya gwanga ya America balabudde Iran bano bagamba nti senga Ayatollah wamune basajja be batanulo okubako nate enteekateeka namuteeka ze bakola ne baagala okubanga besasuza ku musajja w'eggwanga lya Israeli batubulidde mukwano gwange gwatugoberera abasajja b'eggwanga lya Amerika bagamba nti Iran nayo tugenda kubanga tugituuzaako akazito bwe bunaakya ku makya Iran nayo salawo okutuuka okubanga bwetirumbagana eggwanga lya Israeli tugenda batuuzaako akazito and indeed musajja mukulu njagala nkubulire ng'ono yewe byokwenda eby'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika njagala nkutegeeze nti bamuyita Lloyd Austin nkutegeeza mu butongole amaze okubanga bwati ayogedde muko n'abakulembeze munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Israeli abagambye nti ekyamazima tewali muzannyo please tell them mubagambe abasajja abo abamanyiddwa nga aba Iran asenga bagezaako okubaako kyonna kye bayinza okubanga bakola ne babaako ezzambi lyonna lye batanula okubanga bakola ku nsi yammwe manyiddwa nga mukwano gwange eya Israeli mubategeeze tewagenda kubeerawo kuwannaanya tewagenda kubeerawo kulanga kulala wabula tugenda kubanga tubayisaamu eggaali bajja kubanga bajiwulira ajjukira nti bino agenda okubanga abyogera musajja mukulu amanyiddwa nga Lloyd Austin yoyogola bw'ebyokwenda eby'eggwanga lya Amerika abyogera nga oredi baamaze dde okubanga batukakasa nga ebyombo we bayongedde okubanga babisembeza nate omulundi ogwokubiri asako n'amagye ne batuuka okubanga bagatuma negolekera ebitundu bino ebya Middle East wamu ne Persian Gulf Amerika egamba kino kye tulina okubanga tukola mukawufube alubiriddwamu okulaba nga tutuyamba eggwanga erimanyiddwa nga erya Israeli okulaba nga tukuuma ensi ey'ebuyudaaya ereme kubanga bwetyo n'omukwano gwange erumbibwa so atwagala tubategeeze basajja bakulu yonna gye muli eyo akola kyakola kikole naye oteekeddwa okubanga omanya nti senga abukeera ku makya n'osalawo okubanga bwotyo okola olukwe lwonna oluyinza okubanga lunyigiriza bannaffe ab'eggwanga erya Israeli tetugenda kubanga tukutira ku liiso n'akamu n'akettondo mbiri gonjererezo ogenda okubanga bwoti ofuna zijja kuba kiboko n'ezimu zigenda kubanga zibeera ku mbuto zammwe kati nno bannaffe ab'eggwanga lya Bungereza bavuddeyo ne bagamba nti bannange twetaaga an immediate ceasefire to bring an end to the bloodshed embeera etabuse nnyo minisita w'ensonga z'ebonera eggwanga lya Bungereza bamuyita David Lammy agambye we agree on the need for an immediate ceasefire twakkiriziganyiza ku bwetaavu obuliwo okulaba nti omusaayi oguyiika gukoma a diplomatic solution is the only way to restore security and stability for Lebanese and Israeli people bwe munaaba temukkiriza kutuula ku meeza mukkaanye okutuula ku meeza muteese twetaaga okubanga tubategeeza nti embeera egenda kusigala nga bwetyo oba olyawo yankano ale nno embeera bwetyo bwekyayongedde okubanga mukwano gwange efaanana olunaku olwaleero kati nno bwe tuddako munda mu ggwanga erimanyiddwa nga mukwano gwange erya Amerika njagala nkutegeeze obudde buno waliwo message gye tumaze okubanga bwotyo nno mukwano gwange tufuna okuvaako mu basajja bakulu ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika eno nno nga eviiridde ddala mu musajja mukulu amanyiddwa nga bwatyo nno Biden atuuse okubanga mukwano gwange atugamba kituufu ebigenda mu maaso abiraba ebitambula mu budde buno abigoberera bulungi naye tetugenda kubanga oboolyawo tutta ku liiso n'akamu n'akettondo enteekateeka zirina okubanga mukadde kano zikolebwa okulaba butya bwe tusaanidde okubanga tukuuma bannaffe ab'eggwanga lya Israeli ebitambula tubiraba Iran ssaako ne bakyali baayo byonna bye bagezaako okubanga bapanga tubirondoola era tugezaako okubanga tubisoma n'okubitaputa asonga n'olwekyo obwetaavu bw'okusindika amagye eggwanga lya Amerika mu bitundu bino ebimanyiddwa nga ebya Middle East obwetaavu bufaanana okubanga bw'amaanyi nnyo olunaku olwaleero neetaaga okutegeeza ggwe atambula ne KSO nti butuuse obudde buno nga lwakiri amagye ag'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika okusinda ku musajja mukulu amanyiddwa nga Joe Biden agamusebo gali mu bitundu bino geegiriisa agamu gasembedde busembezi amandi baganyinisa ndege okulaba bwe galina okubanga gatuuka mu matwale gano okutaasa omwana amanyiddwa nga Omuyisirayiri kaakati abasajja bino bijja nga batugamba we have been forced back into crisis management mode ekyo tukijja mu Amerika
ngabo jukira mukadde kalye abasajja amanyiddwa nga aba Irani bamala okulabula ne bagamba nti senga bakole zambi lyonna baani abasajja tugenda kulumba era nga yo Mata Ismail Hani tugenda balumba awaliwo crisis management mode kati batugambye mu White House nti bamaze okubanga bagiddamuko olunaku olwaleero batugambye wa been forced back into crisis management mode Biden n'agamba I'm boosting America's defense posture in the Middle East nga n'amagye gange maze okubanga ngalagira okwongera okubanga geta yalisa mu mbeera yonna eyinza okubanga mukadde kano esaana kubanga senga tulaba embeera ng'eyongera okubanga esukka ogw'omulamuzi nedda tetujja kuwa mukisa musajja wa ggwanga lya Iran okuddamu okubanga bw'ati afuta obbalira ku bannaffe abayudaaya Iran kyekoze egambye k'esooka eyitire mu mateeka Amawulire ge tufuna obudde buno abasajja ab'eggwanga erimanyiddwa nga erya Iran bamaze okubanga basaba UN Security Council etuule bukubirire ne bagamba it must be an urgent meeting with the UN Security Council ogezaako kubanga twekenneenya ebiriwo olunaku olwaleero twagala obategeeza nga tusaba UN Security Council etuule Iran will not hesitate to exercise its inherent rights under international law to take every measure in defense of its vital national and security interests tugenda kwekkiriranya tetujja kukkiriza ntegetege kubanga zitufamba okubanga tuteeka mu nkola ekyo kye tulina okukola okubanga tweberiramu n'olwekyo tusaba UN Security Council etuule to take a decisive action against Israel to avoid dragging the region into full-scale war bwe munaabanga temukikoze tubagamba ebigenda okubanga biddako n'olwekyo bassebo ne bannyabo ate temugezangako okubanga bwe mutyo mutunenya ku mbeera yonna egenda okubanga mukwano gwange goberera kale no bye byonna ebikyaliwo obudde buno ng'abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri abongole okwewana bagamba nti bw'obeera buwanguzi ffe twamazidde okubanga tubutuukako abasajja batugambye bw'oba buwanguzi twamazidde okubanga mukwano gwange tubutuukako abasajja era ab'eggye ly'eggwanga lya Isirayiri gye butuukidde era ku makya g'olunaku olwe nga batugamba dozens of Hezbollah targets attacked tuzzeemu okubanga tukuba a few hours ago nate amatwale ag'abasajja ba Hezbollah abinono batuse okubitunyonnyola makya by the way mu budde butono nnyo we nkolera programu eno manya nti makya ga lunaku lwa Sunday wane Kampala njagala nkutegeeze nti gana amawulire atugafunye lwakiri ku ssaawa zibadde ssatu zennyini ez'amakya g'olwessande naku za mwezi 29 omwezi gwa mwenda ng'eggye lya Isirayiri litugamba tusobodde okubanga lwakiri atukubye targets munda mu ggwanga erya Lebanon omubadde projectile launchers aimed toward Israel ebifo gye badde balina okubanga banyugunya nate emizinga egiina okwolekera eggwanga lyaffe bagamba atu targeting the buildings where open is and the meter structures of the organization was told ebizimbe omubadde muterekeddwe bitetebwa ebya Hezbollah tubikubye atukubye hundreds of Hezbollah targets era tuli bakakafu nti omulimu guno alhamdulillah ate tulina kutuma ffe tulina we tugutuusizza abasajja baba ya Hezbollah abe balimanya obaoliwo kye bayinza okubanga mukwano gwange batuwa tukyatunulidde mukwano gwange embeera nga bw'okyagigoberedde mukadde kano okuvaako side wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon gwanga limanyiddwa nga lya Isirayiri abasajja aba Irani basajja aba Amerika nga buli omu agezaako okubanga bwatyo ayogera ebiyinza okubanga bikankanya ebyenda naawo bino byonna tumaze okubanga tubiraba naye nsaba tukkiriziganye mara okuba nti nkutwalako mu organization structure y'abasajja bakulu bano kubanga obudde buno nakubulidde nti kimanyiddwa nti mu bibinja byonna nga bwe twalabanga Al-Qaeda nga bwe tulabye abasajja kaka babiraba Al-Shabaab babira abasajja aba Hamas babira abasajja kwegamba nti abalwanyi bano bonna babeera ab'omu Iraq buli lw'obattira komanda waabwe yenna baba n'enteekateeka okubanga ekifo ekyo bakijjuzaamu omulala era bw'otosinzira gy'oli n'otuuka okubanga weewaana n'ogamba abo kaaweddemu dda abasajja twabamaze kuba kwerimba bano abasajja every time babeera ne plan B bw'abanga ebamuse plan B abeerawo abbi bw'abanga naye bamunyugunyiza si abeerawo paka wabula beesanze olunaku olwaleero nga mu kwagala okubanga bajjuza ekifo kya musajja mukulu amanyiddwa nga Sheikh Hassan Said Nasrallah balina kati abasajja njala nkutegeeze ba mirundi ebiri ngambye nti abasajja amanyiddwa nga aba Hezbollah obudde buno balina ababede ba mirundi giri ebiri be basinze okubanga mukadde kano watunuuliddwa era nga na buli yenna atandise okubanga akubaganya ebirowoozo ani gwe tuba tuleeta Nasrallah wabanga yattiddwa ani gwe tuleeta bali abasajja nkiddamu nti bali babiri
beba sinzo kubanga bakuibuwa mutoche. Omu mukuru ko mu myaka omulala emyaka gikyali naye era nga naye mukuru. Omu batugamba nti ali battle hardened obulwanya bulina. Omu musajja kwegamba ali nnyo mu administration ya Hizbullah. Naye ate ono ali mu administration batugamba abadde nnyo ku lusegere lwa Nasrallah kati bali awo bakyagezaako okubanga lwakiri mukwano gwange bakubaganya birowoozo balabe ani gwe tuyinza okubanga tusiima ali gwe tuyinza okubanga tugenda naye. Naye kyonna kikiri njala tukkiriziganye nti tugenda kubanga tubakuba mu tooki bombiriri tugezeeko okubanga mukwano gwange tubeekenneenya tulabe nti Hizbullah eyinza kumalirizanga egenda nani. Nasrallah tukkiriziganyiza yagenze era tugamba nti inna lillahi wa inna ilahi rajiun abwatu yagenze that is wabanga yagenza akukonkalisa otulika nnyonyolo olulala. Naye okusira ku mawulire agagenda maaso n'okuba nti gafunibwa Nasrallah gwetwogerako olunaku olwaleero njala nkutegeeze nti oyo gw'olaba mu kifaananyi omusajja ataddeko bugalubindi ono omulala gw'olaba amulinaanye oyo omu kwabatunuuliddwa ngenda kubanga mukunnyonnyola. Naye Nasrallah katono nyo mukwagala okubanga nete tumwirabira njala nkujjukize nti yajja mu bukulembeze obwa Hizbullah mu mwaka gwali gwa 1992 mu biseera ebyo yali myaka gya 30 bwegityo gyali mu 30s bwe yali awo n'atuuka okubanga bwatyo akulembera resistance ya Hizbullah paka gye batuuse okubanga bamuttira. Kakati ono okutuuka okubanga bwatyo mukwano gwange ajja nebe yaddira mu bigere abasajja bakulu bamusawi nabeera njagala nkubuulire abaali bamaze okubanga mukwano gwange babanyugunyiza oyo nkugambye nti gwe bayita Nasrallah okujja mu ntebe ennene eya Hizbullah abaamala kubanga batta musajja mukulu eyali amanyiddwa nga mukwano gwange Abasi Musawi oyo ono gwe yaddira mu bigere era naye oyo gw'olaba abasajja b'eggwanga lya Isirayiri abatta mute. Nkiddamu nti abasajja b'eggwanga erya Isirayiri mukwano gwange nkubuulidde nti battamu tetujja kubanga tukomawo ku ye. Naye mu budde buno njagala mbeere nga nkutegeeza nga twolekera okutunuulira baani abayinza okubanga badda mu kifo ky'ono. Tuyina abasajja bali babiri gwe tuyina bamita Hashim Safiuddin ne gwe bayita Naim Kasim. Abasajja bano babiri Hashim Safiuddin ne Naim Kasim batunuuliddwa nnyo era ng'ensegezaako okubanga yeebuuza ani ku bano ayinza okuba the best asobola kuba nti oboli o Hizbullah agizzaamu endasi kubanga tukkirize newankubadde nti ebibinja by'abalwanyi ngamba nga Hizbullah si kyangu kyakumala gabimenya mitima n'ogamba nti abajasi bayenjebuse oba nti abalwanyi batuuse n'okubanga bejjusa kali lwaki twabi no tekitera kuba kyangu kubanga ababeera ku mulamwa nti oba leero nze ŋŋenda nange nsobole okubanga nnyingire jjana kati omuntu ene bw'ategeera nti kamanda waffe yattiddwa kimuluma mu mutima nti has lost a commander naye ate muli tekimumala mu maanyi naye ate tukkiriza nkibakubyemu eddibu ddene kati mukubakubamu eddibu eddene njagala nkutegeeze nti tuyinayo abasajja bali babiri abaana ababiri b'olaba bentandise okubanga nkwoleka be basinga kati okubanga batunuuliddwa ani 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 gwe tuba tuleeta ono gw'olaba mukwano gwange ow'ekitambaala ekyeru tetujja kugenda nnyo makulu ga bitambaala nedda tetugenda kubanga tugagendamu nnyo olunaku olwaleero naye njagala nkutegeeze nti ekikwatagana n'ebitambaala nabyo birimu seba amakulu tolowooza nti oyambala mwambazi ky'oyagadde nedda baaba waliwo abambala ekya bulaka waliwo n'abambala ekya white agonno gonna gaba madaala so biba ne meaning naye lyoka tuveeyo kati mbadde nkyakulaga nti ono gw'olaba ayambadde ekya white oyo y'abadde amyuka musajja mukulu Hassan Nasrallah oyo gwe bayita Naim Kasim yabadde omumyuka wa Nasrallah ky'ovaolaba nti kati bamutunuulidde bagamba tumuyambuse bwambusa madaraka asobole okubanga atukulembera oba kati ono gw'olaba ayambadde ekya black gwe bayita Hashim Safiuddin. Hashim Safiuddin naye musajja njagala nkutegeeze nti kaliba asiraba lwaki nneemenya ndowoozo kyetulina okubanga tutandika nakyo eri gwe we nakkiriza okubanga otambula nange abantu bano bombiri katukkiriziganye mala okubanga mbakunojjolera omu ku omu osobole buli omu okubanga otegera lwaki ly obuzito bwe katutandike ne musajja mukulu ono omumanyeeko lwaki bamutunuulidde nga yandibadde kwegamba a better choice okubanga adda mu kifo kya musajja mukulu Sheikh Hassan Said Nasrallah oyo njagala nkutegeeze
ya kulira executive council ya Hezbollah. Chitegeza nti orede mukulembeze mu Hezbollah, mu bukulembeze wa Hezbollah ya kulira executive council. Eyera njagala omumanye nti kazi ni wa Nasrullah. Chitegeza nti alina oluganda ku Saeed Hassan Nasrullah. So beina ko oluganda kubanga kazi ni we. Oyo musajja njagala nkutegeeza olunaku olwaleero abamba badde bamutwalanga akugamba ali ddala mu line eyokubanga naye ali ekifo kino ekyabwe secretary general. Aha, yazali wa mulwenda nkaga mu ena mu maserengeta ag'ekitundu kibaita Del Kanun El Nahari. Ekitundu ekyo kiri mu maserengeta gwanga lya Lebanon abakiyita Del Kanun El Nahari kirinanye ekibuga kibaita Tyre. Safa ad-Din musajja yasoma ddiini busiraamu, eddiini obusiraamu nga bwolaba kibaita eddiini theology, n'agikenkuka era yasoma n'omusajja Nasrullah kati omugenze. Baagisomera mu masomero amakulu gaali abiri. Waliwo mu kibuga Najaf kya gwanga lya Iraq waliwo essomero ddamba ya amanyi mutene n'ekibuga kibaita com ekyo jja kisanga mu ggwanga lya Iran. Abano begatta ku kibinja kya Hezbollah bwetonga ya katondebwawo. Ono musajja njagala nkutegeeze nti ateekebwa mu nnyo ekitiibwa nga ne famire ye emanyiddwa nti evaamu bamaseeka bangi nnyo, naddala mbasajja bakulu abamanyiddwa nga mukwano gwange abashiya. Yoyo gwola nkugambe Shafa'uddin, nkiddamu nti famire ye munda mu ggwanga erya Lebanon emanyiddwa okubanga producing bamaseeka bangi nnyo nyo family ya basajja bamanye. Atera nga family ye ina nabaka mu parliament ye gwanga lya Lebanon sibe chikirirwa we wao kete bachikirira family ne chengamba nti mu family eno mulimba honorable members of parliament. Kankugambe nti aina bulaza wo gobaita Abdullah nga ye bulaza wono gwe nkugamba Shafa'uddin yakolanga representative wa Hezbollah mu gwanga lya Iran. Nkulaga buzito wa Shafa'uddin onano kankugambe aina kakwate ne Iran kamanyo lwensonga mutabani we gobaita Ridha. Nkutegeza musajja mukulu Shafa'uddin agobatunulidde oba yanadda mufo kya Nasrullah. Mutabani we gobaita Ridha yawasa muwala wa Jeno Kasim Suleiman. Jeno Kasim Suleiman mumujjukira mwenna omusajja eyattibwa abasajja b'eggwanga lya America mu biseera bya Donald Trump mu 2 mwezi gwa January. Kati muwala wa Jeno Kasim Suleiman yafumbirwa mutabani wono Shafa'uddin, mutabani we agobaita Ridha. Kati ngotegedde nti yakuli executive council na era ne kino kikulu nnyo nti member wa Shura Council, era nga yakulira Jihadi Council. Nkulaga nti musajja munene. Kati bino byonna njagala nkutegeeze bw'otuuka okubanga obigattaganya ku musajja mukulu ono amanyiddwa nga Shafa'uddin abyamuteeka mu mbeera abasajja gamba nga b'eggwanga lya America okubanga bamuwalana. Lwaki nkiyita kumuwalana? Ne batuuka okubanga bamuteekako ssebo n'envumbo gw'olaba oyo. Olw'ebitonde nga bwe mbikunnyonnyodde, gavumenti ya America, gavumenti ya Saudi Arabia, they designated vs Shafa'uddin a trust, ne batuuka n'obugagga bw'okubanga babuteekako envumbo. Ninnasuubidde nnyo mukwano gwange gw'atugoberera nti lwakiri musajja mukulu namanyiddwa nga Shafa'uddin akatono kenkuwadde okasobola okubanga kakusiigira ekifaananyi. Otegedde obuzito bwe musajja mumanyi, musajja wavunaanyizibwa nnyo mu kimanyiddwa nga Hezbollah. Ebifo byalimu olaba nga by'amaanyi. Nkugambye nti gavumenti ya America ne gavumenti y'obwakabaka obwa Saudi Arabia baamwambaza ekifaananyi ky'obutujju oyo mutujju, era obugagga bwe yeena mu nsi ensebo ne babuteekako n'envumba abagagga abo. Yoyo gw'olaba amanyiddwa nga musajja mukulu Shafa'uddin. Naw oyo tumaze okubanga mukwano gwange tumutegeera bulungi. Kati njagala obudde buno atumale okubanga tugende wa mukadde waffe amanyiddwa nga Sheikh Naim Kasim. Atumale okubanga naye tumutegeerako mukwano gwange gwo mulungi akyatambudde naffe olunaku olwaleero. Okusooka kwa byonna nkugambye nti Sheikh Naim Kasim ono ye musajja mukulu already abadde omumyuka wa saba Hezbollah Sheikh Hassan Sayyid Nasrullah. Kati yoyo gobaita Sheikh Naim Kasim oli nagambye musajja mukulu Shafa'uddin Hashim nti baamuzaala mu 1964 balabala mu mbulire awezezza emyaka emeka kusijja kusipuno feedinga. Nao katugende wa Naim Kasim ono gw'olaba naye gwe batuuse okutunuulira okukwata entebe nnene ono alina emyaka 71 olunaku olwaleero nga ye deputy secretary general, era nga abadde ayogerwa nga
kunga namba biri mu kibinja kino ekimanyiddwa nga ekyaba Hezbollah. Ono baamuzaalira mu kitundu kye bayita Nabatiya eri mu gutundu gwe bayita Kifarukilla maserengeta ag'eggwanga erya Lebanon. Era nga kitundu kino gyazaalibwa ekya Kifarukilla kyekimu ku bisinze okubanga bikubibwa nnyo abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri kasookedde obutabanguko obutandika mukwano gwange omwaka ogwayita. Kaso nti ekyalo ye gye bamuzaala nkubuuliddeko abasajja abamanyiddwa nga Abayudaaya lwaki libakizoganyiza nnyo na Imu Kasim ne kino kimutegeereko ayina ebyafaayo naddala mu kye bayita Shia Political Activism. Mu myaka egyali 1970 nga Idi Amin Dada yafuga e Kampala ono yeegatta ku Imam Musa Ali Sadirism Movement. Okitegedde Imam Musa Ali Sadiri yali musajja wa maanyi. By the way oyayogerwako ayogerwako nti nno Gaddafi nti yatawanya nnyo famire y'omusajja oyo. Naye njagala kukulaga nti ono Naimu Kasim yeegatta ku Imam Musa Ali Sadiri. Ekibinja kino oluvannyuma kyafuuka Amali Movement nekifuuka ekibinja ekigatta bahizu abasajja bakulu abashia abali mu Lebanon. Olwo emyaka egyo nga ne Hezbollah tennaba kubanga bw'eti etondebwawo. Oluvannyuma yayabulira kye bayita Amali Movement n'agenda mu myaka gya 1980 okuyamba ku mugendo gw'okutonda kye bayita Hezbollah Movement. Kitegeeza ki? Ono he became one of the group's foundation religious scholars. Nti mu kutandika kye bayita Hezbollah nga omugendo yakirimu nnyo. Kankubuulire nti musajja mukulu ono amanyibwa okubanga lwakiri olunaku olwaleero abamu ku basajja abasobola okubanga bamuteekateeka yali Ayatollah Muhammad Hussein Fadlallah wamu ne Kasim mwennyini eyatuuka okubanga bw'ati amusomesa eddiini busiraamu naddala ng'asinziira mu ssomero mu kibuga Beirut ekikulu eky'eggwanga lya Lebanon. Kaakati kankubuulire nti ekibinja kino newankubadde nga emirimu gyakyo ekya Hezbollah giba gyakyama nnyo naye ate bakugamba nti bingi tebisobola kubeera mu public naddala emirimu gye. At one point omusajja mukulu ono gw'olaba Naimu Kasim yakulirako naddala okutunuulira educational network ya Hezbollah n'aba involved mu kubeera nga kalabalaba owa parliamentary activities eza Hezbollah. Naimu Kasim baamulonda okuba deputy secretary general mu 1991 mu biseera ebyo yali secretary general wa Hezbollah yali musajja mukulu Abbas Musawi. Abbas Musawi namukulazeeko dda ne nkugamba ono ye musajja mukulu eyatuuka okubanga tibwa abasajja ab'eggwanga erya Isirayiri. Yoyo Abbas Musawi mu Bugalubindi gwe nkugambye Nasrallah gwe yasikira. So Nasrallah yadda mu bigere by'oyo Abbas Musawi yali secretary general ow'ekibinja kino ekya Hezbollah. Kikutegeeza ki? Nti Naimu Kasim obuvunaanyizibwa buno abumazeemu ebbanga erisinga n'omugenzi gwe bayita Sheikh Hassan Sayyid Nasrallah. Kaakati leka tumale okubanga tuddeyo wa mukadde waffe amanyiddwa nga Sheikh Naimu Kasim okwongera okubanga tumutegeerako abasajja gwe balowooza nti basobola okubanga naye bamuleeta. Kale nno njala nkutegeeze nti emyaka gibadde mingi nnyo ono nga naye atula ku Shura Council yatuuka n'okubanga bwatyo abaako ekitabo kye yawandiika kye yatuma Hezbollah The Story From Within. Kale nno mu 2005 bwatyo bwe yakikuba yakituma Hezbollah The Story From Within. Ekyo nno baatuuka n'okubanga bakivuuna mu nnimi mukwano gwange ez'enjawulo ddala ddala. Kati mu bufunze njagala nkutegeeze nti basajja bakulu bano kati ababiri abatuuse okubanga batunuuliddwa mukwano gwange olunaku olwaleero abe twagala okubanga tuleeta tulabe abaana asobola okubanga bafiitinga mu bigere bya musajja mukulu bwatyo amanyiddwa nga Sheikh Hassan Sayyid Nasrallah oba nedda. Kale embeera bwetyo bweri ebisinga ku bino byonna akatongera okubanga mukwano gwange tulindirira okulindirira bwe tunaabanga tusobodde okubanga tubayo ttooki ne tumanya biki ebinaabivuddeyo tujja kubanga tubikutegeeza bulungi nnyo. Nsaba munzikirize mwenna abasobodde okubanga batambula nange ne mukkiriza okubanga mbasabula wa kazi yuzo please mwebale nnyo bannange mwebalire ddala okubanga akadde kano mukkiriza ne mbeera nga mukwano gwange mukampadde naye katongere okusaba Mukama Katonda asaasire abamu mwagala nnyo entalo zino gamba abasajja bakube tulabe ekivaamu Amerika bayeewaanawaana naye awali ensiitaano ekyabazima njagala nkutegeeze ng'empologoma zirwanagana obusubi bwe businga okubanga mukwano gwange buzigwamu. Njawo tunuulire famiries eziringa zino z'abakyala balina abaana ggwanga lya Lebanon naye otunuulire we basula. Njagala otunuulire obulamu bwe bayitamu kweggamba abo osobola okusanga nga hajja kyo for example nga bayi omu kubatiddwa kati yasigadde n'abaana
bomuraba nga bwati alinganga akolobuza wansi naye olumulaba tamanyi na kiki ddako era gwomuraba nga ayina oba kyatunudde naye nga tamanyi na kiki atunuulidde so nti bwe bulamu obwe tusaanidde okubanga tusabira abantu bano bakyali bange tukkiriziganye bwentu bwe nsobodde okuba nti mbatambuzaamu kenkyo onaku olwaleero Mukama Katonda nga tusimidde nate mukwano gwange obuwangazi awe tujja okutandikira mbaagaliza weekend ogimalako bulungi Mukama Katonda w'ekisa abakuume.